obompulira tetugenda kujjawo kibi nga tukozesa ensonga eyaleeta ekibi tetugenda kujjawo nsobi nga tukozesa ensonga eyaleeta ensobi ezo statement mwaziwulidde ku mukulembeze ezo statement zitegeeza yeah, thanks thank you Jamie go Singapore ekyo kitegeeza omukulembeze ab'emmundu y'abamazi yakugamba ebyo yetabikola ki osigedde ne tudda wano okusinziira nze bwe ndaba ensonga zange n'omukulembeze enzaamugoberera ennyo mwesiga 100% omukulembeze yakwata bampuuga abo n'abateeka mu kibiina nga ffe mu butuufu tulaba bampuuga babi lwaki babeesembereza nakolako ne post emu ku Facebook lwakuba nalina akawunti saayina peegi era nali simanyiddwa ne ŋŋamba mukulembeze abantu abo booleese nga tebakola ki nga tebali ku mulamwa lwokuba saayina ddoboozi era byakomaawo naye buli omanyire kankubuulire tuli mu kulwana lutalo luno naye mu lutalo mwe tuyigira tululwana bwe tuyiga tululwana bwe tuyiga tululwana bwe tuyiga omukulembeze yampuluvinga wrong akaseera ke nalowoolezanga nti oba osanga akoze ensobi nkiwamu buwi tayimu ngenda okukitegeera nti musajja yali mutuufu nagezaako mukwata ensobi nga nnya naye nze ezikwatira nnyo mu bwongo bwange olw'okuba oli mukulembeze wange sisobola kuvaayo mbone ŋŋamba nti nagezaako mukwata ensobi ng'ezo nga mpuluvinga rongo ne mwesonyiwa ne ŋŋamba gyatutwala gye tugenda gyantwala gye njolaga bw'agamba ebeera nagezaako mukwata ensobi era bannaffe bangi baavaayo nga bagamba kiseka nga bagamba omukulembeze biki byakola akwata atya bampuuga n'abateeka mu kibiina n'abaali beeyita abagezigezi mujjukira Isma Olaxes yagamba kyagulanyi kyakoze ensobi bali bampuuga balina ebiki ebigendererwa byabwe bafudde balooya baagala kye baagala kyagulanyi kyayagala ne bampuuga kye baagala mujjukira statement za Isma Olaxes era bangi nnyo baagula ideology ya Isma Olaxes nga bagamba kyagulanyi teyalisembeza bampuuga abateeka mu kibiina naye mwebuuza ekibuuzo mu butuufu bampuuga twali bakubye tutya kubanga 2021 bwe kyagaana katugambe nti kyagaanye kyagaana 2021 kye twali tulowooza baalivuddeyo ne bagamba bannaaye ankubidde wa mugaso naye ankubidde wa mugaso naye sijja mmukwata ankubidde wa mugaso nnyo naye naye sijja mmukwata ankubidde wa mugaso nnyo naye sijja mmukwata okay ayinza n'okuba kwali ayinza n'okuba ajja kiraba kino okay wuliriza bino mpuliriza bulungi kyagulanya abantu baagezaako mmukwata ensobi ku bintu bye yali akola nti senga kyagulanya teyakwata bampuuga bateeka mu kibiina saawa zino akatambi kaali kyuse baali gambye kyagulanyi ensonga lwaki tannatuula ku ntebe ye lwakuba yagaana okwegatta ku banne we bakola ki abalwanisizza Museveni okumala ebbanga ebyo ebigambo kyagulanyi yabiraba nga bijjamu kuba nnyo era bijjamu nafuya nnyo mu maaso eyo ekyo naaki preventinga n'asalawo asembeze omulabe n'ayiiya engeri gy'ajja okumulwanyisaamu kati bannaffe abamu bo baalowooza nti kyagulanyi bye bamugamba tabimanyi ayiga biyige kumbe kyagulanyi yabikola akola ki akiraba oba mpulira kumbe kyagulanyi yabikola akiraba kati ssaawa zino omukulembeze atugambye waliwo yagambye ogenda kwesiba nnyo ku byakalulu ngenda kukyesibako nnyo era buli munnayuganda asaanye akyesibeko nnyo ekyakalulu kubanga kuva 2021 abantu tubabuulira kwekalakaasa twekalakaase okiwulidde omuntu yenna agenda okujja akugambe nti okwekalakaasa akalulu tekajja kukola kubanga bannayuganda beetabye mu kalulu emirundi mingi tebalina kye baafunamu sooka omumbuulize ekibuuzo
Banna Uganda baake kalakase mirundi emeka guli gumu. Jiri ebiri. Jiri esatu. Jiri ena. Ni banna Uganda baake kalakase ze mirundi minji. Kati chogamba na choba chiveko. Chogezako tugamba. Banna Uganda baake kalakase ze mirundi minji. Chogamba kati ogezako tugamba na choba chiveko. Fetu sigala tugamba banna Uganda banna fe. Ntibana ye muzuku ke. Tuwanike. Amanyi gafenga tuliwamu. Tujja kujjako omusajja oyo tumuteeke wali eri. Ekyo nkibabuulira. Naye tugoberere nnyo omusajja oyo Kyagulanyi. Tumugoberere nnyo. Nnyo. Munnayuganda Kisekka waakeeranga n'ali ebigambo bye. Ng'ayogera biwakanya Kyagulanyi kyakusazeewo. Tozibirizanga. Oyo Kisekka aba yalidde. Ne waba talidde. Weesaanu osaanye omukube. Ekyo nkikubuulira. Kisekka wayimiriranga olunaku lumu n'avaayo n'agamba Kyagulanyi nedda kino kyakoze nedda muganda wange. Aba NRM bayina omukulembeze waabwe ye Museveni. Takola nsobi mu NRM. Takola nsobi. Wabagamba tugende eno gye balaga. Bwabagamba tugende eno gye balaga. Takola nsobi. Bubalaba takola nsobi. Kyokka ggwe olina omukulembeze wo. Tuina olutalo lwe tulwana. Yagenda ofuuka omukulembeze waaliwo abalala abaali bayimiridde nga bagamba nti nabo babwagala. Gwe n'osalawo n'ogamba ono yakola. Ono gwe tujja ogenda naye. Omaze osalawo. Osazeewo tugambye ono gwe tugenda gwe nja ogenda naye. Kati ate akugamba tukole kino ate gwe gatuwete. Ate osigala olaga nti ate omugoberera. Tolaba nti oba obuzaabuza. Oyimiridde otugambye nti ebintu by'akalulu tebijja kukola. Naye ng'obadde ng'ozuukusa bannayuganda tukole kino tukole kino tukole kino tukole kino. Fa akalulu kammwe ke mwogerako se si ke kaffe ke twogerako. Mwe mwogera mu kalulu k'okulonda omala okulonda ogende okakuume. Musimanyi okakuume olinde byabakama abalangirire ako fe si kwe twogerako. Si ke twogerako. Fa akalulu kaffe ke twogerako kalala. Mwakalulu ke mugamba olina gande bibi akalulu tebijja kola. Musimanya abanalwanda bali emitwale bali miliyoni 14. Miliyoni 14 mu Uganda mu banalwanda. Mbogashumba yagamba bali miliyoni 14. Bwe banaagenda okulonda ate jukira bo bonna bajumbira okulonda. Bwe banaalonda olwo Museveni abantu wangu ndi. Fene tugenda mwako kalulu kamwe. Njagala mutandika okukakuba. Oba okwogera nti akalulu tekakola. Nga oyogedde kalulu kiffe ke tuyigiriza abantu. Ketugamba abantu. Ochegera. Fesike rika mwi. Mwike muoza mbote kajia kola. Fakafe baka ita protest vote. Yabyo bigambo vya mkule embeze. Akaluru kafe. Ketujo kola. Baka ita protest vote. Sawa zino Museveni atuwa gala mulu talo. Kubanga Eva buli akaluru wekabanga kana atelo kuja. Ateka woko ulu talo. Ulu talo lwe muma loku luwana ni mula baku musai. Ni mula baku bichi. Ni mula baku bichi. Ebigambo ebyo bibabeera ku mimwa abantu bafudde abantu bafudde basa abantu basa mugenda otuuka wali nga buli omu agamba tetukola ki tetubigendamu okigera ate mmwe abalwanyi bannaffe nze siina gwe nnumba n'ogu wabula idea ya Kyagulanyi temugikuba mu ebituli n'akamu nkugambye azatu provinga rongo nze lwakuba sivaayo mu kamera. Nero ndabe ni nga yei wana Kyagulanyi alimbyemu. Gwomanyi bameka abajja mu inbox yange. Olaba Kyagulanyi kyakoze leero. Olaba Kyagulanyi kyakoze leero. Olaba Kyagulanyi kyakoze leero. N'omugamba naye gwe kankubuuze. Kati ogamba nze tumuwakanye. Soko mbuli. Oli najja mu inbox yo. Olaba Kyagulanyi kyakoze leero. N'omubuuza kati oyagala nti kati nkole ki. Mutuyimirire kati tuwakane. Tuimiria tumuwakanye chichi. Kumuledi na jena kugamba. Nga kumuledi. Wa amanyi no. Babingwa. Numubuza chichi mbulira. Na kujako buja. Na kujako. Osigela. Oli president na jena. Bateka waka. Bafurumi akatambi. Kechimpatira. President na agamba. Omutanda yogede kerichi. Ili abandu. Ne bayikira mu nsoba Kyagulanyi sentamu
si wa bulijjo. Bangi bamwekiseemu baagala okumusuula. Balowooza nti bamusobola, naye ng'ate tebamusobola. Abamu batumwa butumwa ebibinja byabo abataagala nkyukakyuka, okuli Mwami Museveni, Mpuuga n'abakulembeze abalala abataagala nkyukakyuka. Bateekamu ssente nnyingi okulaba ensobi Hezekiah Nsubuga Kyagulanyi Ssentamu z'akola, basobole okweyambisa ezo okwonoona erinnya lye, okulivunza mu Bannayuganda ne mu mawanga amalala. Naye nga bano beerabidde nti naye Eva ayina kubanga abasooseeyo, buli kye bagezaako okukola abasanga yabasooseeyo dda, kubanga ategeera okubasinga, ate ye akitinga ng'amaze kulowooza. Wabula bo baagala kukozesa bunafu bwe bamunafuye. Kati Mwami Mpuuga yatandise eky'okuba omuyaga. Ensi yonna tewali atakimanyi nti Hezekiah Nsubuga Kyagulanyi Ssentamu yali mu wageto, yali muyimbi, yali muyaga. Ebyafaayo bye si bya kukweka. Naye bano bagezezzaako nnyo okubikozesa okubanga bamussa wansi, naye ate ne beerabira nti bino buba bujulizi okuba nti naye nga ye yali bw'atyo asobola okubaako w'atuuse, ne kinspiringa abaana abalala abali mu mbeera nga ye gye yalimu, ne bamanya nti bwe mbaako kye nkoze nsobola okubaako we ntuuka. Naye bo olw'okuba baagala bya bufuzi, baagala kuvunza Hezekiah Nsubuga Kyagulanyi Ssentamu, tulowooze nti bo be b'amaanyi era bo be basinga. Baba bazze bakyogera nti be baludde mu by'obufuzi, ne beerabira nti nabo waliwo abaabasookamu, era nabo bajja bivaamu, bajja kubaako ne bibalekamu, wajja kubaawo n'abalala abayingira. Kubanga n'abamu ku bo abaludde mu by'obufuzi baagala kuleeta abantu baabwe. Naye nga bino bo bwe balaba omuntu gwe batakolagana naye, gwe bawukanya endowooza, nga bagamba buba amakya mu by'obufuzi, ebyobufuzi by'abamasuuti si by'abayaga. Naye nga beerabidde nti ebyobufuzi guba mutwe, buba buvunaanyizibwa bo bwe baasuulirira edda okukolera abantu ebyo baba batuma, baabisuula muguluka. Wabula beesuulirayo gwa nnaggamba, baagala kimu kulaba nga Hezekiah Nsubuga Kyagulanyi Ssentamu avunda nga bo bayitimuka. Bwensi yonna ŋŋenda saba bululu, nze emirimu gye nkola tegikwatagana ne kwegayirira bantu. Kati chichi mbukati improving mbukati ya heka mbukati ya heba mvumi. Ya heka le he. Ba mvumi mfiru waji. Kati mfiru waji. Ngenda kwe simba mu. Na kuma mpi foto nsubira mbifobia mwe. Osegera. Mbu hata ululu. To nsubira. Nse echi numa yigwanga liyange. Yoka. Yeri numa. Yeri ndi wano. Mbira uningamba singa abana ube ya gala wano. Singa ube ya gala ne wakawafu. Echu chechi numa ni nga kazi tule dobozi lia. Na ye nkoma kulino dobozi. Tonsubi la mwe chila la mboja kusituka. Mbumbebe kone kubie nkula. Nkoma kukwasa ma. Kubie ogera ko. Osegera. Na yato musajja. Gwetu atika obuvunanyi zibwa. Uli gwetu atika obuvunanyi zibwa wafe. Ndiye bieturuani sabi bieturuana bionabio nadi ye. Yagendo bitu etikira okubipuruvinga okubiteeka mu nkola. Kati gwejja wa matukeri. Kati mbu mwehe kati nze ngamba abantu bagobererenze baleke Kyagulanyi. Kati nze mbatwalewa. Uwa mulekerawo okwefuula enzikiriza gye mukiririza mu bantu bammwe ng'eddiini. Takola nsobi. Takola biki. Kabererenze. Osigira. Nze abantu bangi nnyo bazze mu inboxi yange. Na kugamba, waliwo ebintu oluusi bye tukola, n'okayitamu nko olina akuyisaamu nko ku ggaali. Olina jja, ama kiseka, omugamba ako nabadde nga koonyeemu nko kabadde tekaliiyo. Biveemu. Naye abantu mugenda ne mubakkiririzaamu ng'eddiini. Oli n'atuuza eddiini ya bbulooga we mu mutima. Nga ne bw'oli munnyonnyola ebifaanagana bitya. Ya ine dini ye. Ne baso kaba vugoyo. Weba mutu wareno. Nze baitha we abantu bajanyi. Walu abantu bajana hakuwa kanya. Orusi ni imba agala. Nenga unampakanyi zamu. Orusi noku wakana mukunu. Kule etero kutu yigiriza. Ntiobo osanga singati waba wakanyimu. Osanga waliyo abantu batajia kuyiga. Ne orusi wakana.
nga bakunnyonnyola kati mukunnyonnyolegana kuno mubamu abantu ababuuka nebaka buli kintu kiinamu ka advantage ne disadvantage naye atawakanyizibwa ali ogu abavu komanda 001 Kyagulanyi osegedde nze sinonya likes ebyampanga likes nyingi teri atabimanyi wano ku internet osegedde sinonya following ebyampanga following ennene teri atabimanyi wano ku internet natuuka nembi sawali nembi vamu Segera, bojja kudda ombo oroze mbunze nange nonya kutrendinga awosiriwo ebyampanga ebyan trending senyo teri atabimanyi segede naye mulekerawo wali abantu agenda okulumba notamanya nti akulumbye semujunganda yalumba omukulembeze Kyagulanyi nze nemukwata ninjogera Ninamba abantu musajja bwayogera kino abategeeza kino batuvuma buvumu Ama buli basiru nekitange yankubire simu nangamba gwe umalu tutuswaza laba ati byotandise tutuswaza musajja alwanyi emyaka jonna simu juu Ochigebe Omusajja alwanyi emyaka jonna Ninga twagamba abantu bajja mu inbox zanga atabagezi akannuma nti abagezi bajja nga nebyennyonnyodde nabyo tibabirabye gwe kasajja gwe nkutegedde wajja kuyuzayuzaamu opposition omulimu gwe kuyuzayuzaamu opposition gwe nkulabye nasigala atenze kasita nkubwako obanga ako akubye omusota nasigala nkuba kasajja Kati sawa zino mukalaba wali abantu abalina ability erabo omuntu eraba gwe byotalabye oluusi tukikirize nze nakiriza Kyagulanyi araba yo kunsinga mirundi 10 araba yo omusajja mukakamu teriyo okujjako omusajja ono tuyina kuba bakakamu nnyo obusungu tubuzike ebyabyogera buli kaseera naga mukakane nnyo buli wonyiga ono Buli wonyiga Museveni obogena mugapuzi okunyiga nyiga naye singa kukolachi kulowooza kubanga luno lutalo lwa kulowooza nkubuli wali abantu abayina abiti era bagwe byotalabye tewaliwo kubana abali wano bonna ngolesa Kyagulanyi tewaliwo muntu gwe bali bakiririzamu kusinga semujungana taliyo Yayimiriranga n'agamba Museveni ayonona bilioni zibyeziti alya zende bweziti akola bwebiti naisamu naye ng'obuntu bwayisamu bw'amaanyi nnyo buyina omugaso gw'amaanyi nnyo buyamba Museveni nnyo naye nga temulaba paka nze omusajja yangamba funa ye eriisa eddala ojja okutegeera ebintu bino muve mu bino funayo eriiso eddala mu nsonga zino obeere n'amaaso aga ojja bitegeera bulungi nnyo naye ogenda kukola ebintu by'olwane obusungu bw'oba olese naye nga buyamba Museveni kwe nga bumuyamba kutuvimbirako buvimbizi yes Museveni n'asitula opposition iyo n'agiwa sente opposition gyasinga owa sente okusinga n'ababaka baba yainale ekyo kitegeere kati bakulimbye nti ku internet eno teri teriyo opposition bazirya kyolowooza nze kasita ntandika okulaba ng'okuba mu Kyagulanyi ebituli nekengera nnyo kuba omuntu yenna alwana mu nsonga zino alwana akimanyi agenda okupuluvinga oba okutuukiriza ebimulwanyisizza ye Kyagulanyi kati lwaki omukubamu ebituli abasajja abagezi baboogerako mweje mulowoleza ebintu ne mubirowoza direct magandi wa India yagamba abantu ekibuga mukipame mubbi waliwo ekyekisibwe kiyinza okusingawo era aba India baaliwo ebiseera ebyo bagamba lengera omusajja gy'abakola kati byakolerawa sawa zino India yeyagalira kuki kunwana ye hati magandi yagamba abayindi
Ekibuga mukipamemu. Abayindi ne bamubuuza. Tukipamemu. Tufunemu ki. Okukipamamu ntono. Abamuwuliriza ne bapama. Sawa zino yindi yakwekoze ki? Kweyimiridde. Mu ideology z'omusajja agamba banne mupame. Okisegedde. Omusajja akugambye. Nti omanyi constitution yaffe yetuwe bedu. Yetuwe obuyinza okugenda mu kalulu. Si Museveni. Museveni naye akalulu akagendamu kufuna bakolagana nabo kusobola kwewola. Kubanga bw'oba tolina demokrasi mu nsi yo tojja kufuna ki? Tojja kufuna bakuyamba ate ensi tosobola gifuga wekka. Naye akagenda mu butaagaani. Senga ayina amaanyi, senga yakajjawo dda. Nkubuulira. Senga yakajjawo dda. Naye akagenda mu butaagaani. Era asabirira Kyagulanyi senga takagendamu. Ate Kyagulanyi bw'atakagendamu ajja leeta bakatumba ne bimpuuga ne bano bamuwanga kivumbi simanyi bano ba Erias Lukwago babeesige bajje bamwesimbeko. Bawunzike nga bagamba omusajja atuwangudde. Kati mugenda tandikirawo olwana. Soko mbuulirewo. Ogenda tandikira wahe kati Kyagulanyi awaava okutandika okulwana. Mbuulirawo. Kati ate Kyagulanyi era bw'akagendamu n'ataba w'amaanyi muko. Era olwedda aba amaze okunafuwa. Kati ate gw'ogamba abantu temugenda yomulowooza mwe tetuli basiru. Tetuli basiru. Kyagulanyi n'agenda mu kalulu ako. Bw'atagenda mu kalulu tufiirwa nnyo. Ate bw'akagendamu era n'aba munafu era tufiirwa nnyo. Kyokka gw'oyimirira wagira Kyagulanyi. Oyimirira owooza anti tebyo tetugendayo. Ebyo temubigendamu. Oli nayimirira n'agamba temutwala abaana bammwe bajja batta. Temutwala mu kalulu baana bammwe bajja batta. Ebyo bye biki ebyo? Oba opruvinga kukuba ani? Ani gw'oba oyagala okuba? Tutegeere tetuli basiru. Tetuli basiru. Imagine Kyagulanyi agenze yeesimbyewo. Nga teri abantu tebalonze buli kati anadda kubagamba ki? Olwedda eyo statement ebeetegeeza kati talina kyali. N'abantu tebabigenze mu bintu bye. Okitegedde? Ffe ne weegaba mazaalibwa nga ga Kyagulanyi tusituka ne tumulaga nti w'amaanyi. Museveni y'ensonga lwaki amutya? Y'ensonga lwaki Museveni amutya nnyo? Kyokka gwe ayimirira. Bantu abo bannyiiza. Ate buzanyaza waliwo wensooka nendowoozo baba siru. Eh? Nendowoozo baba siru busiru. Naye ogenda olaba si basiru. Omusajja ogenda n'omukubira essimu n'anyumya naawe emboozi. N'omunnyonnyolamu n'akugamba oli mutuufu. Mbadde sikamanyi. Enkya nadda ku live n'ayogera byebimu bimu abadde munyumya. Kati ne weebuuza lwaki yagambye oli mutuufu. Lwaki teyakukonvinsinze kale lwaki teyakugambye. Nja ensonga zange ziri bwezi ne bwezi ne bwezi. Naye mu inbox akugamba oli mutuufu. Oli mutuufu wamma. Oli atakumbadde sikabuuse. Ne ngamba owaayo komuleedi wange njogeddeko naye alabika abuuse. Ogenda okuddamu mmulaba. Kye mwabadde mwogerako kye kimu nga kyakola neera. Si basiru. Ekyo kitegeere. Abantu abo si basiru. Ojja kuddawooze bali basiru. Tolijja si musirusiru naye atuyamba. Si basiru bagezi. Nkikubuulira. Museveni gwe mulwanyisa temumumanyi. Gwe mulwanyisa temumumanyi. Abantu abo si basiru. Omuntu n'omuwa essaawa bbiri. Nga takuwakanya nakuwakanya. Oli mutuufu komuleedi. Neyanziza kunkubirako komuleedi. Ate akombadde sikamanyi komuleedi. Oli mutuufu komuleedi. Komuleedi oli mutuufu. Ate akombadde sikamanyi. Komuleedi muganda wange naye oli bulungi. Munnaye weegendereze tebakutta. Munnaye weegendereze komuleedi. N'ovaawo ng'ogamba komuleedi wange abitegedde. Lwaki tompakanyizaayo eyo? Lwaki tompakanyizaayo? Lwaki ojja ku midiya? Kubanga okimanyi ku midiya obuzaabuza abatamanyi bambi. Nzaawo w'entandikira okubaza. Ne ngamba omuntu ono. Kubanga bw'oba okimanyi nti ndi mukyamu nkukubidde akasimu. Okimanyi ndi mukyamu. Mpakanya. Oŋŋamba ebyo tebikola. Ensonga eri ABCD. Ngamba owaayo omusajja alabika ki?
na ye no kiriza no mutima gona no muombe fubona no kiriza ndi mutufu ndi mutufu ndi mutufu ate no jaku live ate roge no giragira ngachetwa yogedde ko chenyini ngate era chokola ngugambe chakulanye bwatagenda mukalu na atakagenda mu Museveni ajaleta bakatumba oye alete bano bampuga be alete babedi bwanika bakagende mu bwa maloka genda mu Museveni ajalaga wangu de nabo bakirize tyo musajja atu wangu de kati chagula nyonova wa okujoga manja a ate chagula nyebwa akagenda mu nataba wa amanyi muko nataba wa amanyi muko era statement zifuluma zigamba achagulanya abantu bamuchawo komuredi wenne yeyita komuredi omanyi kyovuga omanyama kuluga achaga kivamu katika nchikubuze omanyama kuluga acho olaba yo obovuga buvuzi politics wako chamukiriza abantu abamu bali wano kuchamukiriza bantu fetuli wano kujako Museveni echo nchikubuli furuta wa fe Museveni kuvako osigira siku cha mukiriza mwe guyimiriroga mbyaka lulute bijjakola wobogamba abantu bekalakase period tonyega kukalulu bagambe bugambi banna yetu ekalakase banange tu ekalakase echo techina buzibu na ye chiina obuzibu kuyimirira kugamba mukwata majambia gwaina asidi motegeke simanyi gwaina simanyi mafumu gategeke mugene mujekani watanga ekisobola okujjako omuntu oyo ye muntu alaga nti yali mirembe ekyo kikubuulira Museveni oyo ekisobola omujjako era kyati ennyo gwe muna Uganda butamayuka niwe kuba kwekalakaso yimirire mu mirembe kati ogenda kwate effumu ligende lijjeko Museveni kyoyagala okuŋŋamba mbu kwate effumu ligenda kujjako Museveni okujjako gamba abantu ndi bannaaye tuyina okwekalakaasa mu mirembe nga tetukutte wadde ekiso wadde naye ogamba abantu mukuŋŋaanya asidi mukuŋŋaanye petroli mukuŋŋaanye biki ye lwaki bw'oba oyagala okulwana bw'otyo lwaki oyina kujja ku midiya kubyogera yimirireyo munda olutalo lw'olulwanire munda baleme lututeekako kubanga Museveni gwe kyovuga ye yennyini asobola okikusookayo n'akikola n'ababe ate gwe n'osigala nga gwonenyezebwa kubanga gwo wakivuga mu bigambo bye osegera olutalo luno lulala olyajja agamba ekyakalulu tekajjakola besi gye yeesimbawo emirundi emeka nekyagulanye ne yeesimbawo yeesimbawo ku protesti voti wali okiwuliddeko kyali kibaddewo ke Uganda protesti voti owulidde bakwongereddeko n'erinnya kitegeeza tetugenda mubiri Museveni byatutegekera fena ffe tugenda mu byaffe leka tutwalire olutalo nga Museveni ffe tulumuwa so si luno lwatutegekera najja n'akwata Kabaka alaba munate mulinga abasirise sirisemu nga abatega omuki mbosimanyi ambasada agenze kulaba Kabaka ne muddamu irengera Kabaka wafaanana nga bamwambaza nigina intentionally alaba musirise sirisemu najja n'amenya amayumba g'abantu ne mukuba alaba musirise sirisemu n'akwata mataka n'abatwala mu state house ni mutandika abataka ate bagenda bate wa Museveni ne mukuba alaba musirisirisemu naba wa transport mugende balabe Kabaka ye ya muba wadde jukira ambassador we ye yagenda nalaba Kabaka kati alaba musirisirisemu abataka ne bajja ne babagamba nti ate Kabaka fe batuganyo mulaba kitegeza ayagala musigale nga mukola ki musirika sirikamu nabaletera video ngeri edited no omwana omutaki laba ngeno video eri edited nga akireesa akiraba tandika okwebuuza aina pressure omusajja aina pressure y'obwakabaka aina pressure ya kumenya mayumba n'emisolo n'agirinyisa anage agenda ne mukalulu kyolaba kyendaba oba ndi musiru obanze kambere kale zenzikiriza mbere omusiru mwabagezi kyenda bamukiraba
Chenda ba mochida ba. Mwabagezi nze ni musiru nzi. Chenda ba mochida ba. Oba mwabagezi mulaba byakigezi. Nava unari nyise misoro. Na kula gani na jaji rinyisa. Emisoro nejikulachi. Nejiwala mpa. Aba ya galaji. Omusajja agenda mukalulu akabulayo omwaka ogumu. N'omwaka teguwera sawa zino pe gundi etandike. Museveni tuina mulwanyisa. Kituufu. Tuina okumuggyako n'amaanyi na kifuba kituufu. Naye tuina kubeera bakkakka mu nnyo. Leka tutegeke olutalo lwaffe tulumuwe. So si lwatutegekedde. Mbosimanya akutte pulezidenti eruuka. Ampo! Netubaluka. Kumbe ya rutua. Kumbe ya rutua. Tuliwe byafaayo biliwo kutuyigiriza gye tulaga. Wotayigira ku byafaayo togenda kuyiga gy'olaga. Leka tutegeke olutalo lwaffe tulumuwe. Bannayuganda ffe tugenda siba tubasomesa. Naye era Museveni tatudde ajja sindika abagezaako okunafuya bye tusomesa. Ekyo nkikubuulira. Okitegedde? Ajja sigala asindika abantu bagezeeko okunafuya bye tusomesa. Nze Kyagulanyi musoma. Yajja wano South Africa. Ne bamubuuza twekalakaasa ddi. Yayimirira n'agamba neera wano tuli mu kwekalakaasa. Eno process. Neera yali azze South Africa. Ezo statement za mukulembeze. Omwana yayimirira n'amugamba. Lwaki omusajja tetwekalakaasa ne tumuggyako? Yayimirira n'agamba neera tuli mu kwekalakaasa. Ng'ana agenda osala omuti osooka preparinga masini gy'ogenda kozesa ogiteekemu amafuta. Kati oli waba ateeka mu mashini amafuta. Gwe ng'obuuza omuti ogusala ddi? Okategedde? Oli akutte mashini agiteekamu amafuta. Osegedde? Kati gwe obuuza bannange omuti ogusala ddi? Ye Kyagulanyi yakugambye tugenda kujjako ki omusajja. Nze omusajja nze awalayi mwesiga. Leka ngwe nga ngwa naye. Oba bigana bitu bigane nja kubeera naye. Nkubuulira. Ate mumutegeere nnyo. Besigye bagenda ne balimbalimba ng'abantu. Yagenda olaba kigenda kiri abantu. Nga besigye bagenda balimbalimba abantu. Kyagulanyi byalimu, Kyagulanyi byalimu, Kyagulanyi byalimu. President n'avaayo n'agamba. Ndi wano kubakumamu muliro. Abaali mwekwasizza. Nti oba osanga ye yagaana abantu okukola ki? Yayimirira n'abagamba ndi wano kubakumamu muliro. Kwekalakaasa. Besigye ne kimulya. Kubanga nabo bakimanyi. Abo babesigye bamanyi ekituufu. Baali banoonya engeri gye bamukubamu n'akipreventinga. Kati ogenda tandikirawo okugamba nti Kyagulanyi yatutwala mu bino. Ng'ate mu bye mulowooza nti mulina obikola. Naye yabagamba mubikole. Okategedde? Baatambuzanga ekiboozi ekiboozi. Bibiri tetulinda tujje. Ko Kyagulanyi nti bannaaye Museveni twetaagana kumuggyako leero. Ndi wano kubakumamu mu ki? Muliro. Kati ogenda mwekwasizaawa. Kubanga bo baafuna omuze gwa kukola kikunafuya nteekateeka ze. Naye nga beeyambisa ebyo by'atakoze. Bw'ajja kino n'atakikola n'akola kino, bagamba kino kyekikola. Bw'ajja n'akola kino n'atakola kino, nga bagamba ekyeno kyekikola. Kati ye akula oli omusajja amanyi we batyanga matatu. Oh. Yawo aba yaguvuddemu. Ndi wano kubakumamu muliro. Kwekalakaasa. Kati oba omunenyezaawa. Ogenda munenyezaawa. Kubanga aba akimanyi nti oluusi enteekateeka ze zaakola. Just in case ne wabaawo ne kigaanamu muzzabiri. Anti olaba y'ataakola bino. Kyagulanyi y'ataakola bino. Kyagulanyi y'ataakola bino. Kati statement ogenda gikozesa ddi?
Mwaso kagamba afuwe filimbi. Ndi Kyagulanyi yaganyo fuwa filimbi. Ne mumu kubira angoko. Kyagulanyi yaganyo. Ne abali, ne abeni yupibe njini abagama njiba ba people power. Kyagulanyi yaganyo kufuwa filimbi. Aganyo fuwa filimbi. Tugamendite yaguze filimbi. Tugamendite yajiguze. Kationo mumu kubira kuchi. Soko mbodi. Achikugambie. Mwawozanga ya rude, ya kere ya bantu, ya ebibye mutandi kukola chi. Ebibye mukola. Ya rude, ya rude, kale senga bantu ya bagamba. Senga bantu ya bagamba na hata damu vino. Chata koze chiba mwenyeza. Oja kutuka akasera. Ngaba mwenye lwa kubasa. Wachite ya siba muka, nga chiba mwenyeza. Wagende weru, echungaba chimwenyeza. Ya genze yoku ya misi ya gaa. Hebe vinyo nitevikula. Mujatuka anga Kyagulanyi mumu nenyeza.